Ah, tu sais, c'est où? Il y a un club, il y a un Vipers Sports Club. Écoutez, comme on a couru, il y a un euro. On va avoir un peu de pili. Avec moi, il y a un. Il y a besoin de savoir, il y a un peu. Fukom sambo, lija kubala unakubwa mkaga. Okusobola nga abantu wa family emu, aba Vipers. Tugenda okusisinkana. Tunyumyemu. Tujukanyemu. Kebeni ngeri ki gye tuyinza okwongera club yaffe ogenda maaso. Omutindo gwayo n'okusanyusa buli omu. Ajagalize birungi. Olunaku olwo tusuubira tugenda kusisinkana abatuvugirira ba sponsors n'emikwano gyaffe gyonna egya Vipers ate nabo bafune omukisa w'ensimbi bazituwa ne tubaite tubaleetera bantu be tukolagana nabo ababezezaawo Vipers omuli abazanyi omuli bakoci omuli olukiiko olukulembeze omuli abawagizi baffe abalungi aba Vipers so olunaku olwe tusuubira nti bonna abalina akakwate n'abasuubira okwegatta ku Vipers nga famire tubajja okusisinkana tubeere bumu musanyu okusinkana musanyu kintu kikulu nnyo abandebenezisinga basisinkana waliwo bizibu naye mulundi guno tubayita na ssanyu ng'olukiiko olukulembeze nga management ya Vipers tubage biki bye tukoze tubanjulire abazanyi be tugenda okukozesa sizoni egenda okutandika tubanjulire bakocezi baabwe n'abakulembeze ab'enjawulo abali ku Vipers kyensuubira nti kyongera obumu n'enkolagana ennungi wakati wa club n'abonabona abagize okumpi tusibira olunaku olwo okuba olunaku olw'essanyu lunaku lwakunywa lunaku lwakulya lunaku lwakusanyirizibwa tulina abayimbi ab'enjawulo tutaddewo omupiira okujja okusookawo wakati bwaga abaamusambirako mu Vipers emyaka ddala egiyise n'abo abawagizi baffe lukulwe nabali ku Vipers abajja kwekolamu ttiimu nabali beekulemu ttiimu bantu nga 20 buli sayidi baleze ttiimu zaabwe basanyusa abawagizi baabwe omupiira gwe guliba guwedde gulisuubira ku 9 ez'olweggulo wajja kuddawo okusanyusibwa kikuba mu bayimbi ab'enjawulo n'abo abalina ebitone eby'enjawulo n'oluvannyuma twanjule abazanyi ne bakoci kooci ne ttiimu egyagenda okukola nayo mwaka gwe 2024-2025 kubanga abazanyi abawagizi bafaayo tebannafuna mukisa kulaba ku bazanyi abamu bapya abazze n'okakasa abo be twasigazza abaddewo sizoni ejja ekyo bwe kinaggwa era nga twongera okubasanyusaamu awo ate oluvannyuma tubeera omupiira wakati wa Vipers ttiimu gye tulina kaakati kabiriti ekwatagana ne ttiimu engenyi ejja okuva mu ggwanga eddala etali Uganda n'eggwanga eddala linaabalikakasizza mu wiiki eno mpiira ogwo tujja kuguzanyira ku bitaala ku ssaawa emu ey'akawungeezi tukolola abantu bonna bonna abanyumira omuzannyo gw'omupiira n'abakwagaliza okukula bajje mbungi tubeerewo nga tutegeka ekintu kino kuba kiyina amakulu mangi nnyo ku mupiira gwa Uganda gukulaakulanya n'okufuula obw'enjawulo kiina eri amawanga amalala n'abo bonna abaagaliza omuzannyo gw'omupiira so tujje bungi twagerekawo enfuba ono tubeerewo ebirowoozo by'abantu tubyetaaga nnyo ate n'okubeera obumu bwekitwale nga outing tyogenzeku outu bwetogenda ku biici bwetogenda mu bbaala ogenze mu Vipers Sports Club olunaku olubeereyo miryango gijja kukulwa ku 6:00 ez'omutuntu nebayingira olw'okusobozesa okulaba nti abantu abatuufu be tulina ate n'okontrolinga numbers kubasenga okireka nga kiggule
tuyinza okuwunga ako omuntu gwayisa ekigere. So buli muntu ujja kusuubira nti ajja kusasula omutwalo gumu ogwa Uganda asobole okuyingira bwe kujja okuba ebintu ebyo byonna baluyingidde omukaaga paka lwonoobaa omupiira gw'edda ogw'ekiro mu sente ezo ze zijja okuba nga zikola okuwagira ttiimu yo ate n'okusobola okusobozesa entegeka okubeera ennungi. Abakungu babategekedde ekifo eky'enjawulo bajja kusasula emitwalo ebiri naye ng'owasinga obunene wonna wajja kuba wa mutwalo gumu omuntu atuula nga tunumya n'otunywamu ate nga wetusanyuka. Twongere okulaba nti omupiira tusobola okuwuguza lwekyo nkuwuula abantu bonna bajye bungi okulaba nti tubeerawo tutandike essuula eyo empya byensuubira nti entandika yayo simbi era tujagala genda ne makiraabu amalala twabaawo olunaku lw'oyita abantu bo n'otuulamu nabo nembakubye muwaya nga famire okulaba nti musobola okugenda mu maaso n'olwekyo makolo mwenna ku lwomukaaga nga 27 ogw'omusanvu 29 ku St. Mary's Stadium Kitende mutuuke tubeere bumu tubeetegekedde era tujja kubaaniriza bamugye bungi tebamumanya sikyo tujja kubaawo bulungi nnyo n'organization enungi nnyo omukama abaabeerere.